Bakansala wa mchibuga Kampala basabye government eze chibuga Kampala mu government eze bitundu kibasoboze se okwekulira ku bintu ebiruma bana Kampala gamba ngengude mbi ezili mu kibuga Kampala wamu na masomero na marwaliro gibagamba nti tegali mu ddagala okusinzira ku Moses KATAABU nga Councillor mu lukiiko lwa Kcca agamba nti government eremeddwa okukola ku nguudo z'omu Kampala eranga okuzza Kampala mu ministry ya government za wakati ono yegatiddwa kabakulembeze banne ku nsonga eno government tusaba government today yung local government. Kumanga wetu na local government, chitegeza tujia kwe sorolezo msoro, tugukoze se. Bubango reme dua, nuru echo blame, bareme blame jite kakufwe, abakulembeza balundi, wade tulibu opposition. Fetuwa jia kule na bandi. Ngudo, mchibuga Kampala mbiyo, kino si chibuga chikulu cha Uganda. Watunulebuga ngambari, Mbarara, Masaka. Binyirira nyo kusinge, ngudo zabyo, nungi nyo. Na chibuga Kampala, kifuse ekyenyinyalwa bulungi bwansi emabega tuba kikola bulungi bwansi naye nga buli omwa akikolanga ye naye katusazeewo fenna tujja kwekulumula tugende mu kitundu consequence y'omuntu tubeye nga tukola bulungi bwansi n'abantu so mu mbeera eyo butuufu ejja kuzuukusa bannakampala nti mutuufu okulongoosa Kampala tekwetaagisa bakulembeze bokka manya batuze bokka kyetaagisa abakulembeze n'abatuuze ne Kcc wanono amyuka akulira ekitongole kya Kcca David Luyimbaze ategeezezza nga kino wekiri ekikyamu abakulembeze bano okutegeeza nga gavumenti weeremeddwa ate ng'obuwumbi obusukka mu 7 bwe bwaweereddwayo okutereeza enguudo z'omu kibuga Kampala era ono ategeezezza nga bano we bali nabo abakozi b'ekitongole era nga nabino bibakwatako Bili nisa mwema mbizo kwa kuchuza Kampala. Jitu ina mabanya kitu ino kusasula kwa. Okay? So, ila minister katali agenze kuinspekti nga mbudo. Kulaba wawo jatujo kusasula kusasanya senze. Kulaba ngegudo. Alisi zifuka mwenye nunjiru unjiko kusinga kwa zidika. Kansala is very part of KCC. In fact, ne unya nyo. Nti politiko unya kati ya ilia kudeko. Tukola fena. So, butuwa tulo nchinga bi trucks bigenda kusomba kasasiyo babera na kati ku binyawe baduse you know sometimes you know kubiranga tuino kwa response eh chini chizibu twali ya chileta tutusima binyanga ba technical wing tugenze tusime binyama amakubo gakadi ila government itazisaza ila bano bategezeza ngo bagenda kukuma kuma bana Kampala okukola bulonji bwansi mu bitundu ebyenja olo okulaba nti obuchafu bujibwa mu bitundu wabula nokugugula emyala wamu nokulongoosa enguudo enda kuleta ekiteeso mu pala mu council tufune yo olunaku mu mwezi ne Rwanda bakikola n'ensengala zonna tuyambeko okuba tuteekawo kye bayita bulonji bwansi Buganda yali ebulina Burungi bwansi nga buli muntu yenna mu Kampala olunaku olwe lutuuka era tugenda lufunira budget ewa bigenda kutyambako kulabanga tugusa ensonga ya burungi bwansi era nga batubagandi wano tuna special case agenda okujja ku resolution yegamba tugiise nti fefena abakulembeza ali mu Kampala ne Kcca etongoza burungi bwansi abera mu mateeka era David Luyimbaze nga yamyuka nankulu w'ekibuga Kampala ku nsonga eno ey'obulungi bwansi abazzeemu n'abategeeza nga kino wekiri eky'obufuzi bulungi bwansi tukyobulungi bwansi bagala bagenda kukola bulungi bwansi that is politics it's politics not for, but not intended for anyone bulungi bwansi lwaki tebamukoledda kasasiro twetaaga abantu abasomba kasasiro twetaaga lwaki tugenda mu kasasiro tuyambako kusomba kasasiro Brian Senkumba Zengsaki degulire kura channel 44 oregulo.